Kale, mwebale nyo okubanga mtu guberera agange nze waswa Emma Nubimuta mikono jange. Oliku waswa Emma YouTube channel. Thank you for subscribing. Let's keep going on. You guys have done well so much. I really thank you so much. I just even need to appreciate you for the good work you're doing because musupport is mundazo mkwano, by the way. Sina yo chakwasa sula. Tuuliziganye mpola mpola. As I told you, our production is still lagging, but we coming very soon. Byonna tugenda kwa tukitereza. Ngabwe byali naye nga mubali nnyo sofa mumera mwe tuli ne mungu mikiriza bannange ekyo wasanja chafu na information kakati waliwo ensonga eri mu ddiiro ensonga eno ensonga ya mobile money issue government bwe yamaze okukola lockdown eni yazze nga tujetegekedde kakuta president n'atugamba nti agenda agamba mukyala Musafiri Honorable Nabbanja ku nteekateeka engeri y'okuyambamu abantu abawejjere abatalinawo kye balinawo. Honorable Musafiri bwe yamaze meeting n'abantu be yasazeewo nti bagenda kutuwayo akasente buli omu alyeko. Kofi weewaawo era kale tunaagenderawo. We tutandikiddwa n'okulwaleero, gavumenti erina kyeyevuddeyo n'egamba ku terms and condition. Ekisooka kya byonna bagambye nti omuntu yenna ng'essimu yo yali eyiseeko mobile money asukka 10,000 togenda kufuna sente. Ningawo n'abasajja batuwagazaki ddala naye. Sente zaffe ziyitako ensimbi enkya n'eggulu. Okiwulira. Bw'ona nikogamba terms and conditions bw'eti osobola okunoonya abantu ku buli bantu 10 b'ogenda okusanga ng'abantu 9-6 essimu zaabwe zaali ziyiseeko 10,000 omulundi ogumu. Kakati gwe bw'ovaayo gavumenti n'ogamba nti omuntu yenna nga ku ssimu ye kwali kuyiseeko 10,000 ku mobile money tagenda kufuna sente, muba mutegeeza ki? Awo kiri mugabe mwakawunga. Tumanye nti mwata wa kilo nyanya tutambulirawo. Abantu bangi nnyo batafuna sente mu Kampala naye ng'essimu zaabwe ziyitako sente ezigenda ku bintu byonna. Oli ku ssimu nekuyitako 2,000,000 naye nga mu byaddala alinako 1,000,000 gwokka bwe guti. Nga mukozi wa muntu naye nga sente baziyiza ku ssimu ye okusuzi wa boss. Kakati bwe muba ne mutambuza ne condition ngeyo ne mtu gamba nti munnange essimu yo bwe banga yali eyiseeko 10,000 togenda kufuna sente muba mutegeeza ki? Tubasaba mubere bannayuganda ababuufu mubere abantu abavunaanyizibwa abasobola okubanga mutegeera abantu baffe muba mumasazeewo okutuwa sente mutuwe sente. Kivula zinawagidde nnyo Munyagwa. Munyagwa yatugambye nti engeri mwakola budget nga ya trillion na musanvu mukwateko trillion 4 muzitemete biri na Uganda kitegeza buli na Uganda wali kawe Museveni ajja kufuna milioni ya sente kitegeza buli muntu wali ogenda ko mwanda kadeka sente aone mna tugalira mu mayumba ka nitubide miezi misavu emidala teli agenda ga ne kati okutapo kwa kozo mulezete tukutegedde emmere yabale mugga sente muzade mu obukolizo obwa kulizo twabale tugumye nti kale katugendere neze sente ze mulese zijja tukolira ziri very easy temuli mukuteka muna bantu ategoni musindikire gundi just cost zoka. Kati ate mudachi kampao kagwa ndi ate kati gowe na yali afunye 10,000 togenda ku receiving a settlement basi bategera kye muliko watch tegera tuba sababu sabi mwe masaza okuba bantu set banji bemuga bide send za na makuru banayo gana mbawe set bazirie obwa kuzongo bombuveko nze wasemana